Naye baaba, kiki ekyakutuukako? Kuki? Kiki ekikugaana okuwasa? Pampa sinfuni. Wasa ofune ki? Ii, tomanyi makulu gali mu kuwasa. Kyogereko nange baaba yansobera. Eh. Tayagala kuwasa, laba laba kirevu alina n'envi mu kirevu. Gw'olina omukazi owoza. Ah, nze sirina naye gw'oli mukulu wange. Gw'owasa ddi? Olina ofuna omukazi. Nze abakazi bonna bendaba. Nze njagala mukazi wa mbuzi. Nokeera buli lunaku n'osaba emmere. N'ojja emisana n'osaba emmere. Ngisaba mukazi wo. Lwaki towasa n'obeera n'omukazi wange? Mbu ayagala mukazi wa mbuzi. Ayagala wa mbuzi. Njagala wa mbuzi. Nga gwagimugulidde oba? Ah, ng'alina embuzi. Kati oyagala embuzi ze yalunda ewaabwe ajje nazo azikuleetera. Oba azireeta azireeta ate kati nze naakola. Bannange. N'ogenda n'owasa tebalina mbuzi. Nze njagala wa mbuzi. Oba ajeddira oba akola ki? Ah, naye ate nze nafunye alina embuzi. Ah, olimba ggwe bw'otyo. Ate okulimba ki? Gyali. Alina embuzi? Alina embuzi. Okakasa? Awo bo nnina. Balunzi. Embuzi yagirina. Omuleetere anti ayagala. Njeru nzirugavu. Nzirugavu naye erabika ate erina lubuto. Oyo muleeta atuba tugaggawa. Baba wa mbuzi. Ng'erina ggwako. Mwanyina tomanyi by'oyagala gwe. Tuba tumaze. Ate n'ekirala. Anti n'Abaganda batera okugamba nti ojja owase nnyoko nga tannafa. Alabe ku mukazi we. Ate n'ekirala mwanyinaze embuzi engeri gy'erina eggwako. Ate kati liba liddayo liba libi. Liba lya. Tuzaala n'okuza. Ejjinja limu ebinyonyi bimeka. Oyo leeta. Bibiri. Muleete. Kati ngende njogereko naye. Oyo mugamba ow'embuzi. Gendayo oyogere. Kati kangende njogereko naye. Naye naye mwanyinaze. Eggwako liryo. Ekyo ngenda kunoonya wante. Oyagala wante. Abeete balabika. Mwekamba weebikutta bulye kubanga bagamba ennaku zino olina kuba na mbuzi. Abakazi abasinga tebalina mbuzi naye nina embuzi. Karibu neighbor. Ah, naye zonsanyusa. Osanze ndi ku mbuzi yange. Omanye? Olinga agamba nti nze kano simanyi kukakola. Tokasobola. Asobola. Olaba. Muno mu Kampala. Nze alina embuzi. Nze alina embuzi. Era munnange. Mwe muziina. Mwebale kulunda. Ndunze munnange. Oziraba zinyirira. Zinyirira. Tebasobola kugibba. Bino bagamba bayaye babba embuzi biki naye zange tebasobola kuzibba. Ye tezanyiringidde nga. Nsuula wano bwenti. Nguzikuuma. Kumbabbi ababba embuzi omuyaye ajja nakwabula embuzi eyo n'agitwala. Ate munnange onsanyusizza. Okusanga ng'omanyi okulunda. Olaba osiima. Mukazi gwe nga totera kusiima ggwe. Naawe. Olinga agamba nti nze buno sobola bukola. Kati abanoonya embuzi abagenda kuba ku ssente kiki? Kaakati omanyi mwannyinaze ayagala mukazi alina embuzi. So oyo gwe bagamba mafalanga mafalanga. Ekyo. Era gwe bw'oba ng'olina embuzi kati nga zino zizo zange. Newa ero si bazimanyi. Kati bayinza obutazimanya ng'oli wa ku kyalo kuno. Mbeera kuno. Naye kaakati nze njagala nkutwalire mwannyinaze kubanga kyabadde yeetaaga kyekyo kyennyini ky'olina. Nedda kati kiri bwe kiti weetegeke kubanga kati waliwo bye ngenda okukola. Nawe sooka olinde. Annange ogenda kukomawo. Kati kati mbadde manyi ozze kundiiramu then tunaagenda enkya. Nedda. Sikyuseemu yadde kibira nina kukyusa. Nedda nedda tottanga nkya n'olinza ggulu. Gwe tugende n'embuzi yo akitegeere. Nina embuzi. Olina embuzi. Naye Katonda agabanga mulalu. Oba leero nasinkanye ani ow'omukisa. Toswazanga. Kaakati omanyi Katonda mpadde omukisa kubanga kati nzize nga noonya wa mbuzi ate ne mufuna. Kati tugenderewo. Nze n'embuzi yange wetuti. Weekasawo si wengalo nkalu. Wakigambire nnyo okizikire. Ategere nti Goma yangu atunzwa. Mwanyina zona nsobedde, anemeddeko mpase mpase. Abakazi tebalina mbuzi, nze njagala wa mbuzi. Kati nebyanteekamu sibitegeera, simanyi. Omugole balese muto bw'atazaale bamuzayo. Bannange, embuzi gikwate bulungi. Eno embuzi Omaze ekutuuke. n'omugwako wewe. Kwate nazo. Nze nkubulire, nze naggamba, nze nkulumirirwa. Gwe kirumira wange. Nze nakimanya kyoyagala. Twayogera nno n'ogamba oyagala wa mbuzi. Wa mbuzi. Ase n'embuzi ye. Ya, baba. Eh? Kongula kongula, ndaba bakuleetedde ow'embuzi. Kongula. Eh, Kongula. ndaba embuzi yiyo gira. Embuzi. Ate oneekwasa ki? Allah. Aye mwanyinaze. Eh, Osiimye. webale kuyigga. Osiimye. Ayiza ow'embuzi. Omukazi wuyo azze n'embuzi ye. Kiki ky'oliisi? Baby, Ate alina n'omukwano mungi. Mukwano ki atwala eri omukwano gwe? ate nina ensonyi. Olina ensonyi ng'olabye. Nange nno nziyina. Eh, Kati tunaasobolagana nga nange nziyina. Omanyi mulaza. Omukazi alina omukwano. Ah, ensonyi nange nziyina. Eh, ngulaba omukwano mungi. Kati bambi. Nange nina ensonyi. Naye ngaali olinayo omwana? Iye, Twala eri, twala ekintu kye saagala. nina omwana n'embuzi. Katonda wange. Gw'omanyi kye mpitamu okukuuma eno embuzi okutuuka wano abayaye ne Twala batankwakula. ebibuzi byo, twala. Baby, honey. Twala, twala oludda bwolesa alina n'omwana. Mwalina embuzi, alina omwana. Embuzi eyiye. Embuzi, twala ebibuzi byo, twala. Oyagala mbuzi Oba kika ki? oyagala genda Nedda, kutwala. oyagala mbuzi kika ki? Gwe oba oyagala- Oba oyagala gwe bwa mbuzi genda, buno genda bakuleese. kutwale. Genda. Nabwe oba oba Twala, ojja twala, kuwasa twala. wasa. Mutwale omuntu wammwe, mutwale, mutwale. Mutwale wa. Yitawo, yitawo embuzi Ah, naye omutwale. nze- Kikuba kiko, genda. Mugende mwenda. Twala, twala Mulimu eri. byonyiiza ate ne bibeera nga binsanyusa. Gwe sebo omanyi wobba wekiri ekizibu okukuuma embuzi okutuuka wano ng'ekiro seebaka. Genda n'ebibuzi byo, twala, twala. Ate nanyina, twala, mwanyina ze munviiri. Kanzije. Baby. Kanzije. Kanzije. Jja wano ekintu.